Ng'abakkiriza okuva mu nzikiriza ez'enjawulo beetegekera okujaguza amazaalibwa g'omulokozi ag'olunaku olw'enkya, bangi basuze bulindaala okugendako mu masinzizo okwebaza omutonzi olw'okubatuusa ku lunaku luno, ate n'ebintu eby'enjawulo byabawadde naddala obulamu wakati mu kutawaanyizibwa ssenyiga korona. Akulira ebyamawulire mu Ssekukkulu ery'e Kampala, Father Mukasankeera, ategeezezza nti okusaba kwa Lutikko e Lubaga kutandika kiro kya leero ku ssaawa emu ey'akawungeezi mu kye bayita vigil. Ate era atubuulidde enteekateeka y'enkya bw'eneetambula. Wajja kubaawo emisa ku ssaawa emu ezennyini, then wabeewo emisa ku ssaawa bbiri, wabeewo emisa ku ssaawa ssatu, ate n'emisa ku ssaawa nnya. Eno tusuubidde oba tuteeseteese nti Ssaabasumba Dr. Cyprian Kisito Lwanga yajja okukulemberamu emisa eno. Kaakati olw'eggulo abaana abatabasobodde kujja mu misa eno tutaddewo emisa ku ssaawa 11 zennyini. Ssekukkulu ng'ewedde ku lwabiri mu mukaaga, ekereziya e Lubaga erina okusaba okw'enjawulo ng'okusinziira ku Father Nkeera. Kuno okusinga kuba kwa kubatiza. Wabula ng'ennaku z'omwezi asatu mulimu December, Father Nkeera ategeezezza nti waliyo okusaba kyokka tekujja kubeera ng'okwa bulijjo. Mumanyiridde okuba n'emisa ng'etera kubaawo mu matumbi ga budde oba etandika eyo ssaawa nnya n'eggwa mu matumbi g'obudde. Kino tekijja kusoboka olw'embeera eriwo, awo n'emisa eteereddwawo ng'obudde bukyali ku ssaawa emu zennyini, ate tujja kulaba nti emisa eyeggwa era ng'obudde obwa kafyu tebunnaba kutukwata. Era twongera okubakubiriza okujja mu budde musobole okuyita mu mitendera egyatuweebwa okwekuuma obulwadde buno obwa COVID. Ku Victory Church mu Ndeeba ew'omusumba Dr. Joseph Serwadango, ono yakulembera abalokole wansi w'ekibiina ki Born Again Faith Uganda, ategeezezza nti bataddewo okusaba okw'enjawulo wabula ng'okusooka kwa kutandika ku ssaawa emu ey'okumakya. Omakya ennyo ssaawa emu, ate saaviisi eddako ya ssaawa ssatu, ate eddako ya ssaawa ttaano, ate egy'okuddako awo ya ssaawa munaana. Saaviisi ezo zonna ziteekebwateekebwa abantu baziyingiremu bafuniremu bye bazze okusaba ate n'okusabirwa. Omusumba Serwadde amanyiddwa nnyo okutwala okusaba kw'okumalako omwaka mu kisaawe Nambole, wabula ng'agamba nti ku mulundi guno agenda kusabira ku kkanisa ye. Kye twasabye kati ku mulundi guno asatu mu lumu oluggya lwa Victory Church lusobola okutuuza abantu 300 ate nga bakuumye n'enkola eyatonsemberera kasita kutassaamu bidduka. Tujja kusaba baliraanwa baffe okusingira ddala ennyo Katikkiro wa Buganda atukkirize emmotoka zaffe tuzipaakinge mu kibangirizi ekiri mu lubiri, ate waliwo n'obukuumi walungi nnyo. Bwe tufuna ekyo, then tulyoke tuddire ekifo kino tukifuule kyakusabiramu. Kyokka wadde nga Ssekukkulu ekubye kkoodi etuukidde mu biseera ng'eggwanga limaamiddwa vvaawo mpita ew'ebyobufuzi, wano omusumba Serwadda asabye bannayuganda okukuuma emirembe basobole okweyagalira mu biseera ebijja. Tubeere nako mu mirembe, ekyo kye nzikiriza nti kigwanidde. Abantu balonde be baagala, ate be bawangudde bakkirize nti babawangudde, n'abawangudde nabo bakitwale mu ngeri ya buntu bulamu nga si kwewaanawaana na kunyigiriza balala. Stella Nandaula, BBS Telefaina, Gamboze.